Zari yagambye ayina ka video ke yakoze naganjagala kwogerako n'abafumbo abagambe ki ayina ebintu byagasse n'agamba omusajja gwolaba oyo tayomba nawe baawo oyo atakyayomba ayina gyagenda n'awummuza ku bwongo ayina abamuyita hani ayina gye bamunaaza ebigere gye bamumasaginga kwegamba ye n'awummuza obuki obwongo n'abuuza omukazi kati gwe omukazi njagala kukubuuza gwewumulizaawo obwongo mwendeeko abakyala mwendeeko nokwenako kuyimirizaawo amaka mwendeeko kati Zari ajje tumulage ababadde benda ebizibu bye bafunye tuyinza omuwera ansa nti abasajja omanyi oyagala oboneebona emirundi ebiri beera n'omukazi owakanga mubi nga embeera zembi oba empisa zembi ate ogatteko obwenzi obonaabona emirundi ng'esatu aya anti obwenzi bubonyaabonya obwenzi kyekintu ekibonyaabonya nga togenderedde obonaabona mpolampola emirimu okola mingi singa abasajja abamu babala ssente ze baakayonona mu bwenzi ana ku bo singa balina akeedi era ovuga emmotoka ng'ogenda wakiso ng'osula nsaanyi kasita ntuukayo nze ekimpujja kasita kiggwa era kasita kiggwa nga shaitani ekugamba kasita kiwedde alhamdulillah kati kasita oteredde kumbe n'ekyo ojja kwagala naye Zari waba yagambye ekyo nti abakyala bayende mukyamu kuba omukyala okubonaabona okuli mu bwenzi kyentubula njagala abantu bakole samples ayiteyo abenze ku babbaabo abwe bamubuulire kye bafunyemu nze njagalayo omuntu ajjaawo agambe nti nze ndi malaaya naye mbumazeemu emyaka 2 byefunyemu bibino malaaya either musajja oba mukazi naffe tugende tumutwale tumugabe nti baabo baali benzi lukulwe wallahi tebalina kye balina ati mbusiraamu ffe tukuwa amawulire nabbi Allah yagamba nabbi ubashiri zani ya bifakir sanyisa omwenzi n'obwavu nti ye ayagale tayagala bujja muluma bwavu buluma ate obwavu obuluma omwenzi bwe bulinga omaze okufunako ssente n'odomera nga tukyazirina wobusinga olumira depression nga bewalinga oziwo bendeko tebakyakumanyi omusajja asobola okutambuza kansa omukazi omusajja asobola okukwatibwa ku musajja naye omusajja asobola okutambuza akawuka ako ku mukyalo kati Zari kyagamba ekyo bakazi bagende nga bafuna kansa bawummule bafune kansa abantu boogera ekitolokwa baagala otherwise at the end of the video yanditaddeko nti bannaye bino byonna mbyogera mbadde njagala likes You wanna make tasty food and sales. You want to do that dance and still. Come down in one way and night. Seek a day put to one night. Nairo agro ya seek. Seek a day put to one night. Can down in one way and night. Seek a day put to one night. Can down in one way and night. n'okusingawo tunda bulungi n'okusingawo ng'okozesa butto wa modern alimu ekiriisa ate nga taliimu masavu awamu n'eŋŋano etakwatira ku ngalo modern yennyabo bifune kati mu maduuka wonna mu ggwanga. KCB Bank ekomyewo mu maanyi ng'okola akawunti yo obateekayo ssente okusobola okugiza obujja ofune omukisa okwewangulira ebirabo nga airtime data bundles okuteekayo oba okugyayo ssente awatali kusalako ssente zonna okumalira ddala emyezi 4 bweddu nyiga *244# oba downloadinga KCB mobile app oba kyalira bya KCB eri kuli okumpi olwaleero wangula ne KCB Bank amateeka n'ebiragiro bigobererwa. KCB Bank erungamizibwa Bank of Uganda. Ssente z'abakasoma zikumibwa Deposit Protection Fund of Uganda. Tukakukadde 10.
By the way, what is your name? My name is Bosco. Yeah. Shivara. Ngagobine enkoko. Aina katungulu, aina nakambi. Basenga wabayitote. Bikini mama demo. Ela kadebe katu kaneba kama bikini mama demo. Yafujiga demo come over. These are the cases that I usually want to attend to, but they don't usually come in my office. Nayi kidoke. Lwaki oli mungatemu? Wemba ngenda okuduka bwenti okusinziira. Yempa gia n'ensinziira bwenti. Putulu. Okwita putulu. Bwemira fo. Gwoba oliko yenna bamukuggyako mufu oyaba awedde okudukako olinamu negiya twetaagamu ku mani power ngezanga amagi amavumbe bulaba bekalakasa bayingiremu wakati tekawo obuko ogubalagala baveewo kino kyenkoze nange neesiba baaba you do as you wish. Please. And branding at Print Creations. From custom gift sets to unique promotional items, creative signages and general printing, we've got everything you need to elevate your brand. Visit us at Chum Towers, Suite 70 on Kuruma Road, Lighthouse, Suites D14, D15 and F13. We offer a wide range of stationery supplies, awards and a vintage collection that stands out. Call us today at 0934 893 333 or WhatsApp 0702 683 317. Follow us on Facebook, Instagram and X at Print Creations. Print Creations, where quality, excellence and uniqueness meet. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Janet Umar Kasule, a member from the Elite Little Hijabis. We are proud of our religion Islam and we believe in decency. I believe we can secure the next generation through the Little Hijabis. Registration is ongoing. Please, our dear parents, bring your children and sign them in for the Little Hijabis. Don't make them miss this one chance that they will have in their entire life. And training will start on 20th of July. We understand how overwhelming life can get, and that's exactly why we created the Golden Living app. Getting started is simple. Just download the app, create your account, and unlock a world of healthcare at your fingertips. The Golden Living app is your personalized healthcare companion, designed to bring care closer to you, wherever you are, whenever you need it. With just a few taps, you can book doctor appointments without the hassle of phone calls or long queues. Need your medicine? Order it directly through the app. Quick, convenient, and delivered with care, straight from your phone, and even receive your lab results in the palm of your hand. And when it's time for imaging tests like x-rays or ultrasounds, you can schedule them seamlessly right from your phone. Want to monitor your well-being? The app also keeps all your medical records safe and accessible, so you can track your health history anytime, anywhere. And when you need advice, our 24/7 healthcare support is right there. Trusted professionals just a tap away. But the Golden Living app goes even further. Need urgent help? Our quick emergency feature connects you to support in minutes. One of our most thoughtful features is the Pio Reminder. Free, simple, and easy to set up. It helps you stay consistent with your treatment and ensures you never miss a dose. And it's not just for you. You can also support family and friends, especially loved ones who may need a little extra help remembering. Because caring for your health also means caring for theirs. The Golden Living app was built to make healthcare simple, accessible, and reliable. It's about giving you peace of mind, saving you time, and making sure your health always comes first. Download the Golden Living app today.
Available on both Google Play and the App Store, and discover a new level of healthcare convenience. With a Golden Living app, every second counts. Bannayuganda muwulire ekitabangawo bajjukira process ekutuusaako Irene Namatovu atuuse mu Kampala ku Serena Hotel nga 21 August mu show gy'atuumye Strong Woman live okuyingira $10,000 yeepye $15,000 ku gate ate badde $10,000 ate mmeeza ya $3,000,000 ticket zitundibwa ku Papa Sport ku John Color Solutions ne ku Serena Hotel wennyene Irene Namatovu yasinga mu kye bayita authentic Ugandan rhythms enkuba ya Afro Pop egatta engoma ya wano n'ekidongo ono ye Afrima Award winner Best Female Artist for East Africa Choreography Irene Namatovu Screen Stage n'amataala 21 August Serena Hotel mwana watu nabo muwerekeddeko Fogo Kalempiza bimami bijje Be Strong Woman ebikoze sente z'ekikazi twagala byana by'Escoba bimadulo kiwoza sente ziwawereza ku simu zabaddemu ekicupuli ky'ettaano wereza endala biwagidwa Uniform Pepsi Beniva Logistics Afro Mobile ne Sanyuka TV Diggy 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 da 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 diggy da. Wanna ku dance floor, come take it. Diggy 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 da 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 diggy da. Bigger biggy biggy boy, come pepeta. It's a girl Karakasita, Mama Sita at King Mama, and one of executive media on the Real Time Show with the girl Minnie. Don't touch the dial. Maximum to the world. So, subira buli omwali bulungi kyo kamera nshira. Akulindemu omuntu bw'aba akola mulindi. Banna Real Time with Mimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndine Maulana atuchaye bunaku bweyebuzabuza nzija enkya luli. Leero tweguddeko eyo ekinaawa. Simana oli mwizi wa kinaawa. Ndi mukwano gwa basomera ekinaawa. Okay. Tweguddeko leero nasuubiza n'atuukiriza. Tabadde busy. Ensonyiibwa olw'emirimu gyange gye nkola naye twogera nti emirimu gyange gye nkola oluusi gigwa bugwe. Mba ne site Namagoma, mba ne site Mukono, oluusi mba ne site nga 3 ng'ate nina coordinating abaana abagenda obeerayo. Oluusi waliwo eziba zeetaaga ng'omugagga gwe kennyini ayagala gwe oba obeerawo. Nakwata ebintu byange amasannyalaze ate sikulaba ku site n'atalowooza nti kijjako gwe. So sometimes ate ne tukoowana nnyo. Adayogera awo n'agamba Rain era agenda tuuka leeti. Ne mugamba kati imagine we came back home saa 9 gwa kiro. Osobola omuntu okkeera. Those are how many hours. Anza no kube wakavayo ku 8 ali mu kwetegeka. Olwo twava ekiziti kisolo. Subu itwagisalira mu Bende. Mu kubo ntuke no saa 2 za kumacha. Kati imagine nga mwakoze program ya kukeera. So ne tukireka ati abantu baffe tulina kukola communication nabo. Oli otya? Alhamdulillah ndi bulungi. Ombuzeeko ndabise naye waliwo kyensanze wano kyesitegeera anti mweyongeddeko obunene kutandikira ku Conrad. Bali mu kugejja sirimu bali mu kugejja ndaba engoye zonna zigenda kwabika anke engoye zigabe talafia akano kayisaawo namukwano gwange ya b'omuntu ng'ayagala okufuna emikisa tegiyiwala yanga buli kasente kofuna buli kana kugagabako $1,500 $2,000 niwe zikomaawo gwe kiteeke mu mpisa zo nti buli kana ku ngaba ye2 sifuddeyo baani gwenzi wadde buli kana ku ngaba ye2 1,000 ozejjemu ozigabo gyalaba emikisa bwe gikuyiikira. Kati obadde ogamba ki engoye zigabe bannaaye okwesibako engoye weesibako emyoyo egitali gigyo. Waliwo omuntu ajjuza wardrobe ye nga engoye ziri omutakyazamba naye ng'anyumira zirabako nga nnyingi zigabe nga neba mugaluno ng'aganzi mate simanyi kyonna lwange. That works mostly with the artist. Njogera kino ba artist bakimanyi. Waliwo olugoye lw'okolera mu stage omulundi gumuwe boom nga toliddamu lwambala walala lugabe abantu balwambale. Naye kyemmanyi bagaba ba artist abasinga bagaba bo bagaba bakenzo bagaba engatto twaliko ne ba woni Jeff Chiwa enengato nyingi bweti tukawutushaga twala waliwo n'abagaba ne biremerawo nga biremeddewo aga twala naye ali kukimutwala era abaana abo ababeera okumpira ba artist bebirungi bebafunamu obusagana nambala essaawa ku stage bwati gwolaba ssaawa naye nga waavaawo waliwo agirinze n'agitwala bambi
kale so olyose nojja olunaku olwaleero nina kye nategedde mu ggwanga lyaffe oba mu ggwanga lyaffe oba mu bantu ffenna nti tulabika tuli basibe ba ssente tuli baddu ssente kye zigamba kye tulina okukola nabadde ngamba abantu ku press conference nti kampani y'omwenge emu yajja okunsponsoringa munnamukwakula ssente nenzigaana abantu nalabye abantu nga bakuba empawa nedda yabadde yejubisa ng'ogaana otya ze ssente ku buno obwavu obuli mu ggwanga lino ng'ogaana otya ze ssente teriiyo nga ddiini biki aba Nile Breweries bajja okumpa obulango ku Serena nga ntegese Serena nga bampe miliyoni 3 nga sirinaamu yadde 10 nga ne Serena ekyammanja nenzigaana naye nga simanyi wazijja aja tyayisha kasolo najja nasasulira Serena Mungu ye yamuleeta nzeko omukyalo omusyama yategese Serena kati kuli ndongo nga sirina muyimbi gwendese nentunda tebozi za miliyoni 3 teba 10 nezijuza Serena eyo ebajja oshegedde addiini biki batugambe tubateereko message ne bagamba abaana baganye wano ssente batanize down deals ennene batubasindikire audio tulina gundi zabakirabo ya pirisi nawe akusindikira audio ibijje mutukolere mubeere ku billboard ne mulumugamba nti brandi yange tekola mwenge nanti kati badde babuuza nti brandi yo waki ow'omwenge ajja kkubire nga takimanyi oli musiraamu anti ye takimanyi nti gwe baakikugaana bulungi nnyo kati omuntu ali embizzi ye bw'omugamba nti embizzi baagigaana abasiraamu ye muli takitegeera olaba gwe bw'oyambala akakaya n'onyuma atakambala ye tategeera nti asobola onnyuma naswa abantu bakiviiramu gwe kyokola era abantu okukaayana ennyo in psychology tugamba omuntu akaayanira ye kyasobola okukola omuntu gwalaba gwagayo kikola n'olaba ng'akimulemezaako nnyo kibanga kuva tuvuga emmotoka gw'osobola okulinda ebitaala ne bikwata n'ogenda naye osobola oyomba ebbanga lyonna ng'olaba ababooda bayitawo kuba gwe ebitaala bisobola okukwata eddakiika 10 nga wakayitawo booda emitwalo 2 bakaba bano abatalina magezi bakola ki bo tebakirina nti ebitaala bibakwata mu mutwe tebakirina gwakirina nti bikutte so nti bo tebakimanyi nti gwe baabigaana era they don't know anti beji bewuunyisa ssente ezo nti nnyingi okuba nti mawulaano osobola okugaana ssente ezo lwaki oba ozigaana okugjako okulimba kyetuyinza obbanyonnyola Allah wakitiibwa ebbanga lyonna nti waliwo abantu bakukusa mu mutima ne bawa faith obukkiriza ne bawa okutegeera n'abantu nga balina goals mu bulamu n'abantu okutegeera wawaali kikyasobola okukola nkyatalina kukola. The fact is the human race we weren't meant to make money. Ekyogereza buli mwaka olabanga omusiru mu nsi yonna tetwatondebwa kubeera kukola ssente twatondebwa tubeere ku nsi tubeere abasigire tukuume ebisolo bya Mukama Katonda empologoma engo ente emiti tugikuume tugirabeko byonna byonna tumala obirabirako tuyimuse ekitiibwa kya Allah okubeerawo omulimu gwatondesa omuntu tuyimuse okubeerawo kw'omuki kwa Allah ku nsi omuntu alabe emigga atendereze Allah agabe Allah oli wa buyinza wayawukana omuntu Allah tena Allah okumayanga ye wakisa n'agamba nti gwe lya yakola ensi nga mwaliriro n'akikolera nga mwaliriro gwe beerako oli era abantu bedde olw'okuba tebayinanga nnyo wasiwasi baalya ne bakkuta ne beebaka ng'ebyokulya bikyaliwo nontantira omuntu eyaleeta olugezigezi maani yaleeta olugezigezi n'atandika okugamba nti kati bali bagenda kukolerera nze n'atandika okweteekamu olwo lumpaatipaati nze kabaka wa wano mwe mugenda kukolerera nze kati bwe yalaba tekimumala n'agenda ng'ayongera bumala okunkolera ngenda basasula abaasooka baaliga tebabasasula ng'abakozesa nga baddu naye ne bagenda olaba nga generation zitambula banyigirizibwa abaddu batandise okwerwanako bajjeyo kabaka lwaki atukozesa okitegedde kati bwe baamala nibatandika kati mnammwe ngenda basasula akasente akatini era nabo beerwanako nti akagundi omugundi omutima gwe bafunamu mutini olw'okubakozesa ne balwana
kati ne wajjawo abaana ne bagenda nga bakitereeza ne baddaga tuteekawo ssente ne tuteekawo ssente abantu ne bategeera ssente abantu ne bawunga abantu ssente ne zibafuula abalalu ejuzi waliwo omukwano gwange yali ku TikTok ng'agamba nze bwe ndaba ssente nkutuga nkutta era waliwo omuntu nga ye bw'alaba ku ssente bw'ati tewali kyaddamu kulowooza alowooza kimu nzifunye ntya nzikutte ntya ngenze nazo ntya nfuuse ntya omuddu waazo but faamu kyetuyinza otutegeeramu ssente zino ziringa woolaba omuti tis like a soul gulinga omwoyo waliwo omwoyo omulamu n'omwoyo omufu tetujja kugamba tujja kuddayo tubeere nga situlina ssente kubeera waliwo ajja okugamba wakati twatondebwa kukola ssente katubeerawo ku ki ye generation gye tulimu ya ssente naye gulinga mwoyo gutya nti ebintu byonna Allah bye yagira gwe okubeera nabyo mu nsi yabifunza n'abiteeka mu kintu ssente edda abajjajjaffe wataalinga ssente mu byobugagga bye baalina mwalingamu ettaka mwalingamu mmwanyi mwalingamu zifaamu n'emirembe egyasookasookedde ewala ekegedde kati ejaffe fe okugamba omuntu nti ow'obugagga abirina tukebere ku bank account tulageeko kebera ku mobile money of which nti omwoyo ogwo buli ekintu wekitoniwa nga kisobola okufunibwa mu bungi shaitani eyanguywa mangu kiwamba omuntu wayanguyibwa okwetunda afune $5,000 abaze baddeyo ekintu kiki nfune ekinene omuntu wayanguyibwa okuba zaala afune obukadde 3 alina tadde butesi ku mipiira 3 naye abasomesa economics bagamba nti awo batufunye value ya money oba tufunye value oba ofunye just paper bakinyodde bulungi okukitegeera obulungi kiyinza kuddayo ku barter trade abantu baatuka ekiseera nga ayina ekimuli ayagala akuweemu ente ayina akamuli katini akuweemu ente batyo baase bajjanga basuubuligana ayina embuzi ayagala kamyu ayina enkoko ayagala mbaata ayina ebinyeebwa ate ayagala ki Mungu najjanga asomesa abantu ngagamba nti musubuligane bwe basubuligana natuka ekiseera nga bebba mu barter trade omuntu abeera n'ennyumba ennene oli n'akuwamu buloka ninga gwe ennyumba yo tugeze ya miliyoni 3 naye okwagala okwenkanyankanya ne baleeta ssente kyotunda tubuuza kyenkanankana ssente ezo gwe kituufu okubya akapapula amagezi go g'otaddemu genkanankana obukadde 3 olaba oba tofunye value ya ssente kituufu ogenze ekiro kimu badde n'abasajja 3 ofunye miliyoni 2 kyoba wadde okakasa tewali bakitwalira ku bwereere gye bali kati awo ssente ne zifuuka nga zaafuuka ekikemo kyobola buli omu ate abantu baffe ne bajja ne balowooza nti ssente ye buli kimu bulungi nnyo awo wali obuzibu bwange Maulana awo wali obuzibu bwo nti abantu balowooza nti ssente ye buli kimu abagagga balaba nga agamba nti ssente si ye buli kimu kyange kino kye tusobola okunnyonnyola abagagga be basobola okukitegeera ssente ekole ekyusa ebintu kituufu era ekola by'otasuubira naye ina nayo weekoma ewa muntu agenda kukubuuza ewa anti ssente tesobola kukugulira true love ebyo babumanyi bungi nnyo ssente tesobola kukugulira tulo ssente tesobola kukugulira health ssente bingi waliwo obucoaching obwo bajja bakola ki naye asobola okitegeera ekyo ye mugagga omwavu tosobola kimenya n'akitegeera nga talinamu ssente kibanga ffe kati wetubeera mu relationships omusajja oba mwavu otegeera noga wallahi ndi mwavu nkakasiza obwavu bunnuma nga muli mu relationship n'omukazi era onnyonnyola omukazi omugamba nti ondaba wano shami ndi mwavu siinaamu kasente naye omukazi bw'abeera n'omusajja omwavu aga kituufu natomera tasobola kugamba nti omusajja wange anjagala oba bikyagala natomera oba nfunayo ddi omugagga awulira byonna byateesa tokyabiwulira naye over the time people will have to understand bajja kujja bakitegeera ensi nze kyenategeera time buli egenda eyitawo ekibadde ekibi abantu bano bafuna adaptations either basooka ne babeera nakyo nga kibi
wamalobe yanacho ne batandiko kyekengera awalo kyekengera ne bakifunira amagezi kati bakifunira bajja kifunira amagezi bachi understanding kivula abazungu bakifunira amagezi uli baberanga ne sente nga babeera nazo mu cash mwe cash asula eddalo shemu solo kujja ne cash nga ngoine ekintu nga tukitunda era abakazi abasinga beetunze tebagenderedde ati bagabi banyabo basaasire si bonna nti yeetunda agenderedde kasita ayingira mu Subaru y'omusajja ng'amukubira million 3 abo ajjamu engoye tojjamu kinzijamu abatajjamu wala bakazi nga balina ekitiibwa kyabwe nga wallahi amaze omwaka gwe naga nti nkanneekuume ninde omutuufu naga sizijjamu gyali mukyankwalo nga yamunyumiza yakwana hajati emyaka 4 nga ajja kyaganya bambi naye omusajja esimanyi sente gye yali yazijja emyaka emeka nakwana ku bigambo ng'ayitawo ne ku dduuka waakolera hajati namugaa lumu waŋŋaana biki naye kwolwo yali agenda e Masaka namugaa naye jangu omperekereko shaitwani esinziira ku ekyo gwe kyotalina nekkubiriza okwo hajati yali abulamu lenti wedduuka onamugamba ngenda Masaka naye mperekeraako anga ajja sikuwerekera naye sisula naawe sibeera naawe bazze banyumye mpolampola alinnya mu mmotoka bwe yalinnya mmotoka namugamba naye kati olina buzibu waŋŋaana naye olina buzibu ki nagamba manja lenti meka miliyoni 8 awo asumulula omutto ogwo emabega ogwo gwotuddeko n'agusumulula ajjako 8 n'agijja kulaga obadde olina kirala kyoyagala omukazi anyumye agamba nti 8 nagijjako nenzijjako n'obulala 2 omusajja nasula naye lwaki sente zaali zigize shaitani yayita mu sente yazirabako enkalu sente enkalu zirabe nga zitudde mutto zirabe edduka oli osobola okuba ng'ovuga emmotoka yo ng'ojagala oli n'aleeta kasha ng'ojagala n'olaba sente ziri abunomo n'osooka n'omera olutiko aga enuwa yeeyo ngikugulako million 9 n'ogamba okakasa ziizo n'osooka n'okubamu ekifaalaga naye kaadi yayo nga sijja naga sente ziizo onoogimpa kati shaitani yesooka neekulaga nti ebizibu byo byonna biweddeyo olaba osasudde fiizi z'abaana million 9 olaba oguzeeko ettaka eri 2 shaitani ye ebikubalira wano mu bwangu speed wekanga omugayo tusayininga endagala n'omuluka bagitwala ng'olwa kuwa sente ze nga kigenda so that is the worst part. Yes, sente yo nga yo kikemo era teri ayinza kidinayinga but nze Maulana simanyi kye nina mutima gwange simanyi lwaki sente eyina engeri gyetanzigiisa mu mutima kati awo tugamba nti waliwo abantu abazze nga bakula ne bafuna kye tuyita kanaa kyaluwalabu okwekkusa kye nabadde ngamba abantu nti nze ndabikanakuta kanate bwezijja sente mmeka mmanyi engeri gye neekontrolinga kati abakyalina obuzibu nikiri kyewagambye ekisooka first of all bebamu kuba akazira aba sente nabo tebamanyi gyezinza kukutuusa wala second of all baba tebabaddeeko nnyo nga balaakinga manyi nze naawe fe tumanyi gye tuvudde oli mutuufu awo ku kyokulakinga ffe tubaddeko awo n'omala omwaka n'omala omwezi nga tolina yadde n'ekyo yadde ng'olinda munno bw'aba alina naye bw'okinyonnyola genzi wali obeerawo oti era kyatandika okubuza genzi okumugamba ati nabeerawo awo nga sirina ssente ne mmala wiiki nga sirina gwe nkubidde n'omwezi nga teri ankubidde kati training abamu gye twayitamu yatulaga nti wallahi obulamu bwe bugagga so long as you live every day ne bukya ne buziba notambuza ku bigere noyingira ekibuga ntalina kyogenda liyayi tulina abaana b'abagagga nti ye akuze takirabanga ko katulina bw'okimuga talakingangako kivula musiraamu tulina okusiiba it is not for formality but omuntu enjala emulume gye bali abantu ng'enjala temulumangako ne Allah sana kiwulira muntu njala bwe yemuluma era kyoba tulina hijja mu busiraamu omuntu atambuzeeko ebigere nga yeetoola kaaba bulijjo ekimwetolooza mmotoka V8 akuze gy'alaba kati atambuze ku bigere awulire hati busiraamu bukusala level omuntu atambule paka mu lusozi Arafa abeere mu musana hati tewali buliri tewali ki buli omu afunya weewa aba yeganje yeebakako bukulage fiiru eyo era
bw'okola emirimu gy'obusiraamu egisinga bw'ogimalayo okakasa ddala nti wallahi twetaaga bulamu nakutegeera. Empagi zonna ez'obusiraamu kasita ozisoma zonna anti mwe muli empagi ey'okuwaayo wali abantu nga mukodo hanzi lwaki ngabira abanaku mbaagaza nti abantu nabo bagende bakole. People suffer because they have their reasons. Naye nga waliwo omutuufu asafalinga nga wallahi akoze buli kimu, akoze emirimu egyawa n'egyawa nga sente zaagaana yawanika naye ng'abulamu zakaayo. Abulamu zakaayo ya mitwalo 8 waliwo seeka baali bagava zaka. Seeka n'abuuza omusajja kati gwe yagala kinaga nti nze ntunda miti naye bwe mumufunirayo emitwalo 45. Allahu akbar. Temuddamu nakufunda bakuwa kuba nsuubulawo emiti nengenda nenjiwawo nga ye emitwalo 40 emeka. Seeka ne yeewuunya nnyo yagamba nti ate 45 nga ye kyayi gwe batunda ku Sheraton. Ng'oli asobola okujja n'amunywa n'agenda akakopo kamu ate n'amuleka namu n'amuleka. Waliwo Rolex y'emitwalo 6. Ewa waliwo ebifo nga Rolex ya mitwalo 6 amajaga ne chapati sijja kutwala ate rent wa yagala amaja 2 ne chapati emu emitwalo 6 Maula anatagenda kuba Zubeda naye Rolex naye ebyo byonna tusomesa abantu tubagamba nti yadagi ebyo byonna wallahi biraga maanyi ga Allah. Nti ensi yagikola nga yanjawulo. Buli omu waali waalabidde omwezi n'enjuba. Kati abagamba nti sente kyekikulu omuwamu time n'ategeera nti sente si nkakasa buli omu waliwo time weetuuka ng'okola waliwo ebijja okwekwatamu. Kati Allah waayagala either onooyaziirana kyenkana ki. Kati omuntu akkuta kati obeera naawo ng'ekyobugagga kyolina mafuta mu mmotoka. Mafuta mu mmotoka agasobola kutwala wali n'okoma. Kati awo ntiweyeebuuliza n'amafuta gakubuze. Mawulana tetunnalabayo ekizimbe ekyo kiyimiridde bwe kiti kuba miliyoni 3-5 bw'ozikwata oyimirizaawo ekizimbe. Lwaki oba ogaana ssente ezo nga tosobola okukyusa obulamu. Era we mbadde ekinaawa mbuzi okukaaba amaziga ku mutima. Ntunuulidde abaana abali mu senior 4 nga they have no reason in their head why they are in school of their own. Nga bo tebalina nakufumiitiriza lwaki bali mu ssomero. Olumuwala gwe nadde njogerako naye yasoma senior 4 n'amala namubuuza lwaki tewazzeeyo ku senior 6 nanga maama ayagala nsoma obusawo nenze sibyagala. Ne taata yaŋŋamba nzireyo awo baŋŋamba nzireyo mu same school gye nalimu naye nange nayo sigyagala. Mungu ne mbuuza ne ŋŋamba ono omwana amanyi kyayogerako. Amanyi obutasoma ne buluma. Amanyi ekitegeeza omala emyaka 2 ng'otambuza empapula zeezimu. Amanyi ekitegeeza omuntu okugamba ekigambo manyi kiruma mukulu oba muto tosobola kiwulira. Omuntu asobola okugamba nti omulimu gubaddewo wallahi ng'oli eligible gukola guliko miliyoni 6 naye toyina mpapula. Ng'empapula za gamba zikwetaagisa emyaka 3 zisoma. Baakigambako misaaki Semakula yali agenda kubeera is ambassador wa Afrima. Bamugaa tulina obwambasada twagala okukuwaana eyo naye tulina kakoosi ke wandibadde ogira wane eyo tolina lupapula lwako. Isaaki n'akwata ku mutwe n'agamba kanfune gwe nteekayo. Olw'oluyimba luli kulika bebi munnange kati balwagala nnyo baluza mu luzungu baluza mu luzungu story yanyinyira nnyo misana bayiza mu luzungu muno bawagala South Africa nawangwa n'ebirabo kati abazungu ne bakyagala nnyo ne bagamba nti lwaki temutumufuula baana ambasada wa gundi sente ziri awo empitirivu. Naye nga kyetaaga emyezi nga 6 okumala koosi eyo omupapula olwo dufuna nga talibina nga n'okuddayo tasobola soyina tunatulamu n'ogamba ng'omwana ali awo ye takiraba. So mwendabye abaana abo nga bato nendaba nti generation ffe tugyettidde. Ffe baani? Abazadde. Lwaki? Twakoowa abaana tutya nga ate tukolera byonna bye tukola ebibi kati tugenderedde. Byonna bye tukola ebibi kati tetugenderedde naye nga bibi. Twakwata omwana w'emyaka 3 tumutwala ku ssomero agenda otuuka mu P7 nga tamanyi papa si lwaki ali mu ssomero.
nga nokoowa yakoowa ekyokulala agenda omala university ffe twamalanga university nga tosobola kuddaka nga tekisoboka omwana amala university kati nadda ewaka n'atuula ate ng'ali serious ne bamulekawo nga bamaze bamuwa sente z'emmere ez'okusigala ewaka which is bad gwolaba ng'ekirungi kuba omwana luli yabeera university nga either bw'aba taleese musajja kumwanjula aleeta graduation kati byonna asobola obutajja nabyo nga n'essente za graduation yaziri kisoboka kinene byonna asobola obutajja nabyo graduation n'atagindeetya n'omusajja n'atamuleeta n'olubuto n'atajja nalwo kuba luli baawetanga ne bajja n'enkiwanga n'agamba azze n'olubuto atist university avuddeyo n'olubuto yadde luze makuba amaki naye azzeeyo kati n'olubuto takyajja nalwo ajja nakiye yekka ajja na infection kuba n'olubuto ajja alugjeemu ajja mulwadde maama ng'olina omujjanjaba naye nga kyatandika eri gwe wamusukuma ku ssomero ku myaka 3 ne gavumenti yakyogera omwana mutwaleyo ku myaka 6 kituufu kiwaawaala mu matu mutwale mu myaka 6 agenda omala P7 6 plus 7 11 years ng'amanyi purpose why he or she is at school ng'alina purpose ng'era alina agi esoma agenda 11 years ali mu P7 agenda mu P7 agenda mu senior 1 ng'amanyi purpose ey'okusoma bannaye buli lwokola ekisamimu tukimanyi bulungi nnyo buli lwokola ekintu nga tomanyi purpose yaakyo oba ne chances nnyingi ezikusala buli lwobeera mu relationship nga gwe tomanyi relationship wagyeraga nga nawe olaba ndabe bakubuuza lwaki oli mu bufumbi aganzi ndaba bulayi bange ngaakomyewo nange kiro tujjamu engoye bwe twebaka omuza papa si kijolina sirina just ndi awo nze ndaba mulabe chances nyingi kiyinza okukusala kuba kibimenya you have no purpose of living kivula baba bajja kufuga ofe n'okufa so kati abazadde ffe tuleese bino nga tebagenderedde kati tuyinza kweyamba tutya kuba kati wano tweyamba nga tetusobola kikyusa otherwise bajja genda bakitegeera mpola abazadde kivola abo ogenda kati omanyi lwaki service delivery zakendera okutuuka balamba musindike okugenda mugundi malwaliro geyo nagyagenda the interns they are doing the work of the senior doctors by intern tebasobola kukola kituufu ekiyagala gana tasobola kukola kiri 100% correct okusinga oli doctor ate first of all yebyakyayina ebyetaago bingi okusinga ebya doctor kyovola benguze baddawo nyingi tulinga abaana abayisa mu system boom kati abazadde balinga abanyigiriza abaana muyite mu system naffe tekitukwatako mukiyitemu ati tubale tusomanga ebitegeerekeka ng'ovaawo nga basobola n'okuwa omulimu lulinga nansi avaayo ng'omuwa omulimu ng'asobola okukuba empiso ye bali bannansi kati tubalina bakuba empiso mu mukono guzimba tasobola nakusaako kukanyira tonnabala mbalaba nakuteekako kani omusayi gwonna ne gukwata n'ozimba n'okwekanga ne yeekanga akyali muto akyali era kyovula kati tulina heartbreaks nyingi abaana agenda otuuka mu senior 6 alabanga akuzeemu alabanga asobola okuholdinga laavu n'ebitabo tasobola jjuke laavu ekuwamba nga buli kimu tokyakitegeera kyekituufu ate bwagattako ebitabo ng'ate naali mulaavu either asuulako kimu era ge olaba bamenya omutima kati abaana bonna bwe tulina ku university 80% baba bamenya omutima kati watuuka ku university atandika kwetunda ne over the time tugamba kitambule bwe kiti over the time human race ejja kuyiga ejja kufuna solution we just have to talk about it. Okay. So omukulu ayogedde ku kwekkusa omuntu ali eyo kirungi nnyo n'obeera n'omutima nga mugagga n'okumanya nti nno ssente si ye buli kimu sente tuzaagalira kyova atukeera ku makya zinoonya tereyagala kubeera mu mbeera mbi naye kasita ofuuka omuddu waazo we wali obuzibu ate generation yaffe eyinza okuvuma wannaye noyogera ekigambo ssente nozogerera bwotyo oli aga nti if money is evil let evil come to me tolaba waliwo ennaku zino abaga nti katonda zimpe ne bompa bikyupuli oli agamba mu katonda kusendera azogera okumpa maaso mpolaako oba ogenda kumpa obuwumbi busatu sooka ompoleko abiri tujja kwogera
mpola akabiri tujja kwogera kuzeereza naye all what we can say, if someone omuntu aba yeekubyeko, do what you're supposed to do. Me I urge people, hard work pays. Yes. Negira myaka emeka teri agenda va mu dunia nga tafunye ku sente, so long as you hard work. Tetufuddeyo oba okoze eki, hard work pays. Gusanga ekikumalamu amaanyi ne weekoona, tugeze kati oba mwami mukyala yakulemesezza ebyokukola, ojja sigalira emabega, continue work. Oba mukyala nga mwami yakuleseewo, continue work. Ofune mu nsi abantu kye bagamba nti kino kye tumufunamu. Manyi kibi nnyo Zubeida okubeera awo ng'abantu bagamba nti Zubeida akola mulimu ki? Tebagumanyi naye ng'oli mukwano gwabwe. Kati tunaamusapootinga tutya? Nze amulake as Maulana nti wembeera ku stage tubadde ne bafani baffe ajja n'akubuuza how can we support you? Yes. Nogamba naye nze nkola ku ngingiriani masanyalaze. Owulira n'akuwa site n'akurecommendinga n'ogenda n'okola ewala. Era ffe tubaddewo ku recommendations ez'abantu abo be musanze bulamu. Nze sikyanoonya mirimu nti kuddaawo kunoonya mirimu. Recommendations. Gwokolera ya ku recommending. Gwokolera yagamba gundi yankolerako omugamba akuwe kanotambulirawo ku bulamu obwo. Ndowooza n'okwekwata obulungi. N'okwekwata obulungi. Naye abavubuka ennaku zino bagamba baakoowa. Okoowa ki? Bakooye bakozesa. Ani akooye mukozi? Abavubuka ennaku zino baagala kwetandikirawo bizinensi zaabwe. Bamanyi hasa eri babalagira business. Bamanyi business ezakaggalawo. Ate nga nabo balaba bannaye baggulawo branch ku branch. Guno gwe mulembe ssebo omwana nga yakaggulawo branch 5 omu yekka. Nze nina ne group yange, we rarely deal with Gen Z's nga bali mu business. Ma Gen Z. Amaduuka ago with time abantu bagenda kutuuka kiseera nga bakitegeera nga edduuka ly'omuntu nga omulaba akyali muto mu bwongo osobola obutaligulaako. Ndaba ntya nti ndi muto mu bwongo. Okuva ku njogera. Abantu bali tukubiriza abantu okubeera ku TikTok nga balanga business zaabwe. Naye nze bwe nkola ate olanga ku TikTok ate enkeera n'obaako ate b'olumba oba ombuzaabuza. Okola ki ekituufu? Olanga olina gw'ovuma. Kolako kimu, either vuma oba langa. Tofaayo kugamba nti nze kasita nfuna ssente nga ebisinga byonna biwedde. There is life after money. Ate eriwa? Anti zijja kuggwawo. Abamu tebannatuuka kiseera nti ziweddewoko, ziggwawoko. Ziggwawoko. Abadde era akamotoka n'oddayoko kagere. N'oddayoko ka pikipiki. Kati awo Gen Z watasobola kubeera. Era kibanyiganye. Ate awo wagendera mu rehab. Kale akaali haabu awo woyogedde. Era bo kasaabira stress ng'alaba tebikyagatta bulungi nnyo ng'ate obutambi. Alaba last resort gy'asigazza kutabutambi ne bamuwaamu ki? Oba nga gyawemula. Nga gyawemula nga bamuwaamu ki? Naye bonna ababikoze obuzibu bwalabe gye bukoze ki? Gye bubatuusizza. Naalonga akutumidde. Mwagala nnyo abaddewo wano olwaleero. Mwagala nnyo yalina kye yansuubiza ekirabo naye simanyi oba kyakiriko. Twali wano naawe mwansuubiza. Nedda ssebo. Mimi kyonjagaliza? Nkijjukidde. Kigenda kukola. La ilaha illallah. Nze ngambye omukwano kimala. Kimala bumazi. Nsenga. Kanjira ndi ne bano. Kimala bumazi. Bw'otyo osazeewo ndwale pressure. So omukyala Naalongo yatugambye wano manyi ye looya w'abasajja. Naalongo kitone. Mashallah Allah mukungu. Looya w'abasajja maama abasajja bamwagala okufa naye ayina engeri gy'abawanise. Era nzo simanyi nakumanya. Tumwagala. Naalongo yatugambye omusajja yenna eyalekera awo okugamba ku mukazi ewaka neyayagala ennyo omukazi yalemwa omukazi oyo. Akitegedde kyengezaako okugamba. Eyalekerawo complaining ebyewaka. Nga liye tebakyamugamba nga banaatambula. Aba ali awo agenda okutuuka ewaka mukyala taliwo abuuza abaana agenda omukuyavuga tuli mu Lwera
tugenda Masaka ng'omukyala yagamba munaffe yafudde awo ku mulimu ng'ate sirina bwenziraka nagenze naddako n'atugamba Nazaala singa aba yakuba ewaka essimu n'abuuza nsebo omwana wange oyo gw'oyisa bw'otyo namukuwa oyina muyisa bw'otyo era agambye abasajja abakazi bwe batyo bw'omulabirawo muleke duka ate otya Maulana ennaku zino ebintu bya .com naye abakazi abo balabanga mmwe babanyigiriza tugamba abantu omulembe guno life is too short ate time yaffe edduka ate ennaku zino depression yenyiga nnyo ne stress okimanyi nti birwaza sibalina gye twabijja edda tetwabinawo balwakuba twalina vegetation edda balwalanga instiria naye kati stress mungi nze omulimu gwenkola ogwo gwokusanyusa abantu waliwo otuka mu audience ng'abantu stress gwe balina mungi tukyasobola basanyusa tukyasobola nga depression omusajja gyalimu nyingi ng'olaba alinga akutunuulidde naye nga Allah takutunuulidde ng'oyogera aga wona avaawo ddi naye ng'oyogera nga eri oyogera okola jokes stage naye nga omusajja agamba ngenda sulawa ngenda kuddayo kasamazibwa gate nga nsula mu motoka ngenda sula mu motoka tugamba abantu obutatuuka awo obulamu bumpi waliwo sayinzi z'olabirako ng'ezo Naalongo ze yayogeddeko dduka era Naalongo mwagala nnyo ngenda kukubiriza abasajja Naalongo tumusondereyo akamotoka olw'okumwebaza okusomesa ebintu ebituufu abantu nga babyeyisaako amaaso abantu beefuula abatabiraba wali obaddeko n'omuntu ng'oyagala omumuwa ssente naye ng'alinga yeefuula atazaagala ng'ozimuwa bw'ozimukaka azaagala naye bwazigaana ekituufu weekiri abasajja bwe tutyo bwe twakula kati abakazi abasinga abakuze kati kankuuli ate abakazi abategeera abasajja be bakazi abakuze mu myaka era ffe abamu ku basajja tekyasobola datinga muwala myaka 25 kudda wansi obwongo butawaanya ayina akyakubuuzabuuza ebibuuzobuuzo rahuma yaani ovaawa wabaddewa wakoze otya sajja bamubuuza Naalongo yatugambye mmwe mukkirizibwa okukebera sikkirizibwa kuteeka password mu simu ya musajja gye yagula mu nnyumba ye naye ate nze sikkirizibwa kukebera mu simu ya musajja eryetteeka eryeddembe siriyina nange kanyambe nzijurizeeko kyandibadde omukyala bw'oba oli mu maka ng'owulira oyagala musajja akwagale abaagala abasajja baagale si bakugamba nti njagala mbeere wezi mu maka manyi waliwo akajja waliwo omuzimu ogwajjawo ng'omukyala naye ayagala afugeko portion ewaka buli omu atwalako percentage ye kyokka ekyewunyisa obufuzi bw'abakyala bwangu nnyo omukyala bw'oba oyagala okufuga ewaka gwe gondera omwami buli kimu gwajja okuba nga akifuga short kati baagivaako okitegedde abakazi bonna abakwata short cut kankuulira neosanga bajjajjaabo omukazi yenalina kasita yegonza neyefuula omusiru omusajja atalowooza ategeera olabye opposite weri omukazi wefuula submissive newefuula bwefuuzi kuba oba otegeera oluusi otegeera nti ayenze noga akansirike nefuula omusiru obufuzi gwe aba buyina kubanze omufa abasajja bwe tujja tukulaakula otuuka ekiseera nga oyagala muntu gwe weesiga n'okuyiwa omusenyu nga musooke mubuuza ajja ati ababuulire bayiwa omusenyu yola bakubidde soga era nze ko bagambye naye omukazi yonna bayiwa omusenyu aga taata Musa lwaki tewasose kumbuza bayiwa omusenyu okimanyi obaguyiye gwe babadde bakasaawawo kati tugenda kukola tenegwe ebintu okola tonneebuuzizzaako ekintu kyolabirako ddala noyagala oteekewo oluyombo naye olaba enjawulo nti oli teyayogedde naga musooke mubuuze mami osanga yayina bagenda okukola ki aguyiwa bino wammanga omukyala kasita abikola manya nti omusajja takwagala kyenda era ayina okufunayo gwajjuuliriza okumubuuliriza temwagala babuuliriza mbuuzaako ki lwaki ombuuza jukira oyina competition buli kyokola wano ewaka kankubuulira omukazi gwe buli kyokola nga kinyiza omusajja ewaka oyina competition waliwo gye batakimukolera tokamula butunda waka waliyo abukamula eri mugundi mu Airbnb gwe buli kyotakola waka waliwo akimukolera tomufumbira kyanca waliwo gyasula nga kikeera bukeezi oyagala toyagala muwoleza ngoye waliwo gyasobola zitwala ne bazimikola ki
ne bazooza ego tuyagala muwa kitiibwa waliwo gye bamuwa ekitiibwa omanyi lwaki baagala nnyo bawusigaalo laavu ya wusigaalo ejja mangu lwa nsonga wusigaalo akuyita daddy fe abasajja we get attracted too much to someone who gives us respect otandika owulira ekisa okitegeera ese wusigaalo niwaba mubi daddy tukole tutya kati atandika okuweeyinga between the house girl and the housewife ani amuwa ekitiibwa amufiiringisa better era kati abasajja abamu okwenda kubawusigaalo wabeera ewaka kale tugeze lwasiibyewo kogera oli awusigala mbuuza daddy tukuwe kyayi akoko kagolabanga akatini tukuwe kyayi nteekeko mudalasini oba kofi gwefa ku bino byejja nogaa simanyi oyagala kyayi ali toyogera abaana bakuwe yogera abaana bakuwe kyayi ola shaitani ekulimu wono buyagala kyayi gagamba blenda osirise busirisi abakazi alowooza yenkana n'omusajja kale goba equation wagivaamu dda nebeerawo nga mulya temwamunyeze n'abatunira n'okubira omusajja nga alina bayagala ku chapati nagamumpeatwaki obadde osirise ng'ate oyagala omwami kale buli omujja mu equation kati kankubuulire ekituufu kiri nti senga naalongo kyayogera kituufu omusajja ono tugenda okujja ewaka mimi nga tulina ebizibu bingi nga weetaaga kuyisibwa nga oba bebi oba kabaka jjukira nvudde ku mulimu abadde bansasula basoose kumpisaamu maaso okitegeera oli akuwa ssente bwakuwerekerezaako n'ebigambo nkusasudde leero ndowooza enkya tojja kukola naakuwerekerezaako ebigambo bitali birungi nodde ewaka n'ennaku yo akasente kituufu okafunye naye akuwerekerezaako kati weetaaga ewantu bakuyisanga kabaka kulikayo tukufunire kamere ekitegeedde naye bw'oba oyagala emmere oyogera anet ajja kukuwa yafumbi owulira nga omusajja atuka ekisa n'awulira nga ali useless ate abakyala balina okukimanya the same way you feel nga someone is omuntu akuyisa nga ali useless n'omwami akifiiringa buli ombeera mu relationship oba mumaka nga omuntu omuyisa nga ali useless atuka ekiseera n'akita human race omuntu yenna kizibu okubeera we batamwagala we batamwetaaga nga muntu ng'akimanyi gwali osizeeko mu nnyumba ng'okimanyi tebakwagalawo abamu ku baasuzibwako ki ekiba kiddako mu bwongo si kunoonyawo opangisewo obeera ng'okubirira omusajja bwe lwawulira ebigambo ebikuvaamu nga birendinga nti newoba osaaga naye nga biraga his useless atandika okubala mu maaso omanyi fe abasajja tubala future nalongo kiki yabaddaga nti mayumba 10 simanya tozimba nnyumba ya birooto byo n'ogiteekamu omukazi asooka tosobola anti yagamba ennaku zino kyekitawanya abasajja ennyumba z'ebirooto baziteekamu abakazi ayagala kutamu mukazi amufukidde ekizibu naye alowooza ne ku biliyoni ze abasajja bangi abasula mu buzigo kankubuulire abawala lwakuba twandigendedde ku percentage bw'obalaba emizigo egisasulwa abasajja bafumbo bagisasula basasulira abawala basulemu lwaki bagisasula gyawulirira emirembe era ennyumba omukazi yagiwamba yaleeta eddogo n'ateekawo yakwata abaana n'azaala amagye n'ateeka amagye ewaka omusajja ne bamumalako emirembe yaleeta buli kimu emirembe ne gimuggwako hera tulabidde ebinene mu bufumbo osobola okugula ebintu ku wiiki yonna neggwako ng'ogula ebintu ebisuubula bireeta ewaka ne wajja olunaku lumu ne weerabira ekintu ky'otaguze naye alyoka ayogera ebigambo maama ndowooza so sabbuuni tumale kunaabisa mapaapaali naye ate temutuwayiriza nnyo bannange naye abakazi twogera bubi bannange olumu kati ate fe abakuzeemu abasajja kankubuulira abasajja abakulu nali twalinga twebuuza nti abazungu lwaki bwe bajja mu afirika balondayo ebyo ebikazi fe tulaba nti bibi bo tebagoberera beauty tebagasa ewaabwe tekola era babeera naye ajja eno n'agenda eggulu eyo n'awasa ekikazi nga kiddugavu nola nga kimuzaalidde abaana beauty y'omukazi yonna
omukazi yenna alungibwa kamwa na matu. Kamwa na matu. Ate nga ati kumwa kwe tutava kwe tulya. So long as a man can tell you to do this, go right, you go right, go left, you go left. That is your beauty. Abazungu kye balaba. Go right, you go right. Go right, go right. Go left, you go left. Manje kitegeeza ye musajja okugaba nti kola kino n'okikola nga tobuuzizaamu yadde nga toyongedde nako. Nga ne waba kyankozesa sikyagala. Ne wekibato ne waba tokyagala so long as si kibi nga tekikosa. Nesimanyi nti oba omusajja oluusi ajja ewaka n'agamba nti genda ovume maama wo. Kiba kitasobola. Era oluusi byagamba bibeera olongoosa wano. Ekimuli ekyo mukijjeeko enfuufu. Nasanga ng'ekyaliko. Obusagala abantu babadde banyooma bunyoomi oba kye nayogedde tebakiwulidde. Awo nno. Kankubuli abakyala abakulu nze njagala mukole omusomo ne Nnaalongo mukole gundi mukole samples. When we are dealing with the digging we do samples. Funa abakyala abakulu ba myaka 31 32 abali mu bufumbo. Bakubuulire what they have learnt with men. Ojja kulaba nga ebisinga byebimu nga biri mu line yemu ngera bagamba nti omusajja yenna kasagamba ekintu kikole. Oba okyagala oba tokyagala wagamba nti totambula kuveeko. Era abakazi abasinzo kale omufune n'abakazi abasinzo olwa mu bufumbo olabe ekibalwisaayo. Nze bange wangamba sigenda. Nako kayana naye n'olabe n'abo ababuvaamu. Nze simanyiirwa. Kati abo ababuvaamu kankubuli ensonga nno ze batuwa ennaku zino. Nagera olwo omusajja wange tantwala out ate nga nina mikwano gyange abagenda out. Nze nga lwaki ndibira ewaka nkaddiira ewaka. Some women bajja mu bufumbo they leave out the aims and objectives why they are there. Ugana omugamba nti zaala abaana omulimu gwo ku nsi kuza abaana. Omukulu kuza abaana. Ne woba ogenze ku ssomero balaba abakyala nga babeera ku baana omutima gwabwe gw'abaana. Ne waba akolera olabira ddala nga omutima guli gw'ekizadde guvaayo ne waba atunda mmere. Olaba nga gwaguzaagala muyisenga mwana. Ne waba musajja mukulu bwafukamira kasitoma obadde ogamba kisebo naye nga just agenda muwa ssente. Awo wennyini nga tumaliriza Zari yagambye ayina ka video ke yakoze n'aganjagala kwogerako n'abafumbo. Abagambe ki? Ayina ebintu bye yagasse n'agamba omusajja gw'olaba oyo tayomba naawe bbaawo oyo atakyayomba. Ayina gy'agenda n'awummuza ku bwongo. Ayina abamuyita hani. Ayina gye bamunaaza ebigere gye bamumasaaginga kwegamba ye n'awummuza obuki obwongo. N'abuuza omukazi kati gwe omukazi njagala kukubuuza gw'owummulizaawo obwongo mwendeeko. Nti abasajja ekibaleetera emirembe mu bufumbo benda. Abakazi ekitusiza depression butenda. Tubagenda gamba bunyonoonye abakyala baabwe. Abakyala mwendeeko. N'okwendako kuyimirizaawo amaka mwendeeko. Mwe lwaki abasajja bamwe tebabakoowa bo tebanoba. Afuluma ebweru n'afuna essanyu n'akola byonna byakomyewo n'akomayo ewaka n'akutunuulira neweereega leero neweereega n'enkya neweereega n'oluddako neweereega. Men don't have time for that. Bo bakeera ku makya nga bagenda gye bafunira emirembe nga basiibaayo nga bafuna emirembe nga badde ewaka nga nnalukalala weereega. Sajja beerawo n'abakazi be 5 10 ne yeeyagala. Tinabanga basajja tebanoba mujje mwegendereza abasajja tebanoba. And then there is you. Buli lwakomyewo neweereega buli lwakomyewo neweereega. Bw'aba alina omusaayi ogusobola okuba nti ogwe gutambula bulungi ng'alinayo abakazi be 5 10 3 4 whatever. Funayo omu. Funirayo kiyambi y'omu. Ate gw'asaba asobola okubeerawo n'abataano.
ne 10 nga yeeyagala n'omusaayi gwe ne gutambula gwe bw'ofunayo akamu buwe kati agenda kufa ayina 5 10. I was actually speaking to my brother the other day nga naye abakazi babonyeebonye mu mikono gy'abasajja n'abeerawo ye ng'ayenda buli wiiki bakunyumiza ayinoona omwezi ne gugwako ng'ayina gw'oli awo ngamba abalira abasajja baabwe abwenzi abasajja bamwe abenzi gwe ng'olaba ekisajja kino naye mazima yo buli wiiki ayina okuba nga akwana. My friend, funirayo omusajja wo kiyambi. Bw'onaabeeranga n'ekiyambi bbaawo n'akwata short left n'okwata short right n'ogenda n'olaba omuntu wo n'okola by'okoze ojja kubangayo waka nga tolina budde buyomba na musajja ojja kuba happy. Kati era nangamba abakazi baba baagala obutakaddiwa mangu bendeko. Kati Zali ajje tumulage ababadde benda ebizibu bye bafunye tuyinza omuwera ansa nti abasajja omanyi oyagala oboneebona emirundi ebiri beera n'omukazi owakanga mubi nga embeera zembi oba empisa zembi ate ogatteko obwenzi obonaabona emirundi ng'esatu. Aya anti obwenzi bubonyaabonya. Obwenzi kyekintu ekibonyaabonya nga togenderedde obonaabona mpolampola emirimu okola mingi okitegedde osula nsangi naye oyagala oyendere mukono oyendere entebe oyendere wakiso ate olina okuva ku mulimu kati waliwo agamba waasha ebizimbe mu Kampala birimu luumu omanyi okukuta kwobeera kaawo ng'ova mu dduuka wansi oyambuka oyendere waggulu omanyi sente z'oba osaasaanyizaawo singa abasajja abamu babala sente ze baakayonona mu bwenzi 4 ku bo singa balina akeedi naye obonaabona tomanyi ekyennyume ekirungi ekirimu nti oba onyumirwa era okunyumirwa okulimu kusiiringa kwonna okubonaabona kwolaba kukubikka era ovuga emmotoka ng'ogenda wakiso ng'osula nsanyi ogaawa kasita ntuukayo nze ekimpujja kasita kiggwa era kasita kiggwa nga shaitani ekugamba kasita kiwedde alhamdulillah kati kasita oteredde kumbe n'ekyo ojja kwagala. Naye Zali waba yagambye ekyo nti abakyala bayende mukyamu kuba omukyala okubonaabona okuli mu bwenzi kyemutuvula njagala abantu bakole samples ayiteyo abenze ku babba bwabwe bamubuulire kye bafunyemu. Nze njagalayo omuntu ajjaawo agambe nti nze ndi malaaya naye mbumazeemu emyaka 2 byefunyemu bino malaaya either musajja oba mukazi. Manyi twogera ku malaaya bambalooza twogera ku mukazi ye kawulire omusajja nga badde malaaya ebbanga agambe nti kyekino kyenfunyemu naffe tugende tumutwale tumugambe nti baabo baali benzi lukulwe wallahi tebalina kye balina. Anti mu Busiraamu ffe tukuwa amawulire nabbi Allah yagamba nabbi ubashiri zaniya bifakir sanyisa omwenzi n'obwavu nti ye ayagale tayagala bujja muluma bwavu buluma ate obwavu obuluma omwenzi bwe bulinga omaze okufunako sente n'odomera nga tukyazirina wobusinga olumira depression nga bewalinga oziwo bendeko tebakyakumanyi okyali levo zaabwe tebasobola kujjukira abawala bonna wabeeranga nabo kasazi kuggwako hati ne mumukubirako oli yetta kusaba transport amukusaba ate ogenda omukubiranga waliwo yamutegeera yamuwa saddaga kundi luli yalinga nzijja mukati kiki naga mukwano nakula nazaala ate ndekate respect my husband kati nofa depression takubiza abakyala kwenda yadde nga benda naye ferubeera tusomesa ebibi abakyala bye bafuna mu bwenzi obeera ne DNA ez'abasajja nnyingi mu mubiri gwo ate kikosa bwongo obwo era kivula kizibu nnyo omukyala akozesa abasajja abasukka mu okwogera naye ebigambo nga bitegerekeka bulungi kizibu omusaala nti akyayogera ebitegereka kankubulire newe tuba baana be twasoma nabo eddiini oluka nga ne Kurani takyagiina mutu nga takyagiina bulungi wali obaddeko ne Qur'ani nga tosobola gisoma mu mutwe ninga tosobola gisoma. We talk to people nakakala omusomero nakakala wosoma nali mmanyiiwo Swati Mariam nali njirina waneeno nga nsomeramu aya
asoma kwa aya 5 yagenda boyenda Allah ine ebirabo byakujjako ennyo ngabikujjako mpola nga tomanyi mpola asoka twala mikisa nasoka gwe wano tobiraba olwokuba obonyumirwa obonyumirwa ne kati zali kyayagala bakyala banne bagendemu ate nga yalowooza abasajja bafunirayo mirembe abasajja badde wakange waka kituufu wanyigiriza nenga talina kyakukola waalina okubeera kivula abamu bagula emmotoka agula emmotoka si lwakuba nti okusulamu ebiseera bisinda mukwano gwange ye ebiseera ebisinga abimala mu mmotoka naye alina amaka ennyumba nnene naye ebiseera bye all hours ezisinga obungi mu mmotoka kasaasika omutto gwe ne guddeera naye tukubiriza abantu biva mu ntandikwa bw'olaba ng'omuntu anaakutawanya muteerewo tonyigiriza laavu nti kugenda wala bamba mukyekwana ng'olaba omuntu ataavuma manyi waliwo abantu abakyayiba olwaba ex baabwe nze bwe nzija nekukwana ne nkubuuza ex we wamukyayira ki tonnyumiza mbw eyo nga nyambala engatto zange ez'okudduka simbwa ate embwaki gwoza wanaayita meka nga nange ompita embwa maama akakutwala nga katono nnyo asinze nzekka abasajja abakuze bwe batyo woyogera ebigambo 5 nkubuuza taata waali ate tonnyumiza nzitaala zitukwatagana nga nyambala engatto zange mba mmanyi obwongo bwe tojja kuwa muntu kitiibwa naye abantu babiraba olw'okuba nti alina laavu nnyingi aga tugende tunaagezaako tunaakyusa muntu ganda wange muntu akuze tolina bwogenda mukyusa kale munzikirize Maulana Muteo naye akatalekeka tukubiriza abantu bajje mu Hijab Nation mpozi tikiriza mmeka tiketi za mitwalo 5 ku mitwalo 13 mitwalo 5 abagula emidaala mu Halal Expo gya mitwalo 5 ennaku 3 medical camp ey'abakyala yabwerere kati mugenda bakebera ki breast cancer baba bayigirize n'okumwekebera ng'oli waka cervical cancer naddala bamaama singa maama atandika asukka emyaka 5 okudda waggulu baba beetaaga okuba nga bamukebera cervical cancer then we basanga nga tamulina era ne baddamu ne bamuwayo ebbanga eggere kuba baba basawo bakkiriza nti cancer atambula kitono twacha okujjako mpaka ng'omutegedde cancer asobola okukwata omusajja nga omukazi amuyina omusajja asobola okutambuza cancer omusajja asobola okukwatibwa ku musajja naye omusajja asobola okutambuza akawuka ako ku mukyalo kati zali kyagamba ekyo bakazi bagende nga bafuna cancer bawummule bafune cancer abantu boogera ekitolokwa baagala otherwise at the end of the video yanditaddeko nti bannaye bino byonna mbyogera mbadde njagala likes ate abantu baffe boogera ekintu nga tamanyi bulabe bwakoze obadde okimanyi nti waliwo akawuka ke bayita is it HPV human papilloma virus tekawona naye era katambuzibwa baami omwami kyakamukosa nnyo naye kabeera ku mukyala kamukosa kati zali kayagala abakyala baffe kabeere nabo ate mwe abakola kampu z'abakyala okimanyi nti omukyala ajja n'ekirwadde nga omusawo n'atunula bw'ati n'aga ekituufu ntagenda wona kati yes era ne bamugamba ono tugenda mumujjanjaba ebbanga nno bweriti nina omukyala yamala infection omwaka gumu n'emyezi nga3 naganywedde buli ddagala na buli kimu na buli ki bamala bamutwala wa specialist mwezi gumu mwaka gumu n'emyaka nga3 naye nga just buli wagenda mugamba infection kati zali byayagala bannyinaffe babeeremu nze naawe so medical camp yabwerere fertility gwalina obuzibu mu kuzaala bagayino we bali bajja kuba boogerako naawe gayino kye yaŋŋamba gwe ntera okukyaza ku health chart ku health care yaŋŋamba abakyala singa waliwo dokita watuuka n'akugamba kati siiba saba waggwayo dda ng'akukebedde buli kimu alaba kiramu n'omwami we bamukebedde naye nga mulamu ng'ebisigadde bya Allah okuzaala n'agamba naye ate mwe abawaliriza ennyo kati lwaki tebabagamba nti abamu babeera babaloga gayina yitamanyi ate ye gayina eri tabirinayo ebyeddogo
era ye kati naye kambuze lwaki abazungu abo lwaki ebyabazungu abo bo beefuula abatabimanyi bo tebakimanyi nti omuntu basobola omunoga n'atazaala bakimanyi naye ye talina bw'atandika kukugamba nti kati munnaye kimu nebaza ab'emulago nebaza abasabo b'emulago ab'emulago bakugamba bagamba genda okebere kufa ntukebedde ekyaffe kibaze genda oyiyeeke wali oba olinayo gwe wasobya bwetondere olinayo gwe wabba ettaka eddene genda omunnyonnyole akute olina sengaawo waisina sengaawo nga yakkolimira genda omugamba akuleke ninayo abalwadde bakakigamba ologo bakigamba ogamba nti ekituufu tukebedde tetulaba tukugyeko n'akanyama tewali nsonga akanyama kalamu tolina kansa tolina ki wetetenkanya kale so mutumunzikirize mbaleke musiibe bulungi mweraba Executive Media. Focus, innovate, succeed.